nakkiriza mukama waffe yesu kristo obulokoka n'akolomulimu kale ebyonna byonna abooluganda katwebaza ekyo tetuyinza kukibuusa maaso era banyweze kubanga ye taata amaze okukola okuweereza katonda nga bwe yamuteeseza mu birobye era n'awumula naye twebaza olw'obuweereza obwo tunakwala naye tetunakwala nga batalina ssuubi ate era tukkiriza nti atukulembedde mu lugendo ffenna gye tulina okugenda era tulimisanga mukama tumufiiriddwa nnyonnyonnyo era agenda akoze ebintu bingi tubadde naye tulidde naye era tusimusa naye omukozi ayagaliza anti abaweereza baabawulidde